Alright, ETV Uganda, Award XP is my name. Thank you so much for watching. Yonna gye musinzira okuba nti mutulaba hamwebale nnyo mwebalire ddala. Tukyali Bujagaali wano era nga sub-county oba gye bayita Budondo sub-county naye nga waliwo sister munnaffe mwannyinaze gwensanze wano ng'alina embeera gye yalimu nga njagala twogereko naye atubuulira amannya ge, obulamu abutambuza atya mpola mpola. Abalaba ETV Uganda yonna gye musinzira okutulaba mwebale nnyo mwebalire ddala, ab'e Dubai, Abu Dhabi, Alain, Oman, Ras Al Khaimah, abali e Bahrain, guys yonna gye musinzira okutulaba, South Africa, USA, abatulaba nga musinzirira Europe, Scandinavian countries zona. Thank you guys for watching. Mwebale nnyo okutulaba mwebali ddala. Olunaku lwa leero tusiibye ejjinja, tuli Budondo Bujagaali, tuli wano ne mwannyinaze. Nsaba ababuuze kugamba otya sister? Jenisa onyaga bampita Jacqueline. Jacqueline ate eryokubiri Nakawala ogamba otya Jacqueline? Jendi muri mutya obulamu butambula buti? Bulamu si bubi, bulamu bulungi. Omuto agamba ati? Omuto mulungi. Omuto mutabanyiwo? Iye. Obulamu busanze? Bulamu bwo bulungi si bubi. Tulina embeera gye tukulabamu, olina okugulu kumu, otambuza muggo, bakuzaala bwe bati oba kino kyajjabuzi? Nafuna accident nga ndi wa myaka ena top class. Nali ngenze gula biscuit. Kati mukudda nga maze ogula biscuit motoka n'enkoona. Bantwala mu ddwaliro, okugulu ne bakusalako. So okuva nga oli wa myaka ena obadde bwoti? Badde wenti kuva myaka ena. So kati embeera ogisanze otya? Embeera simbi. So wafuna accident nga oli mu top class, wali ogenze gula biscuit mu kibuga wa soko otubuulira atulaba yandyetaaza okumanya ekituufu? Buwenda wale no Buwenda Central wova otuke wanene Bujagaali. Wali kukuba ku main nali nasomero liri abaliyita soft power. So kati oluvannyuma lw'okufuna accident eno bakututte mu ddwaliro, bagezaako okutaasa okugulu ne kugaana nga balina kukusalamu? Anti bagezaako ne kugaana kuba motoka yalinnya kuneeno ku buno obuno bonna ne busasika. Kati bakusalirako muno ne kuvunda, ne basala muno ne kuvunda paka eno. So kati embeera eno gimazeemu emyaka ebiri? Sijjukira na kujjukira nze. So bwe wafuna accident eno mu ddwaliro wamalayo bbanga ki? Sijjukira nange kuba nali nkyali muto. Waddamu n'osoma? Waddamu n'ensoma. Paka kibiina ki? P7. So bw'omala P7 teweeyongerayo? Nedda mama yamala n'alwala yali ansomesa. Era yafa mwaka ogwo. Yafa nga 2 January. So kati obeerawo otya? Obeera naani? Mbeera ne jjajja. Azaala maama? Taata. Mbeera naye. Wano obeera bayitawo? Wano Bujagaali naye eri Buwenda. Kati ye jjajja abeera eri Buwenda? Yabeera jjajja. So sente zaabula nga omaze P7? Nga sinagimaliriza. Sente nga zibula. Naye n'olwana n'omalako P7? Saddamu kuba mama yamala n'alwala. Saasobola gimalako. So P7 wagigendamu ne tewagituula? Nagigendamu naye saagituula. Alright, halaba ETV Uganda, Award XP is my name. Embeera ibwetyo okutambula kulaba okudda ku nyuma nga bwatunyumiriza yali bambi mulamu bulungi nga gwoba nganza amagulu gonna agalina, naye olw'embeera eno abeera ne jjajjaawo azaala taata. Kati kusoomozebwa ki kw'olina mu bulamu? Tewali. Sirina kusoomozebwa kwonna. Tolina buzibu bwonna? Sibulina. Olina kyonna ekyomukono kye wayiga oba teweegombako kugamba nti at least singa oba maama abaddewo, singa sente zibaddewo ne neeyongera n'enzira y'okusoma?
era nkyegomba erudda naye kati taliwo. So singa wabeerayo omuntu eyo yenna alina obusobozi ng'ayagala kubaako kyakukolera obeeko kyoyiga, ki kye walyetaaze mu bulamu? Njagala nviiri. Njagala kuyiga nviiri. Wabuuzaako weeyagala okuyigira enviiri n'omanya ebyetaagisa? Naawe buwenda weewali nabuuzaako ne bangamba emitwalo nga 3 okuyiga enviiri. So enviiri olaba nga kyekintu ky'oyinza okukola mu mbeera gy'olimu? Kyensobola okukola. Ate bwe kuba kuddayo okusoma tobya kyeyagala just kya mutwe? Kya mu mutwe kinambeezaawo kyenaafunangamu ekikumi n'embeerawo. So kati omwana omuzaala ddi? Ndaba omwana mukulu ono, si myaka nga 2? Wa myaka 2. Namuzaala 2018. Maama ng'akyaliwo? Ng'okusatu nga 5. Kati yaweza 2 mu guno omwaka. Kati taata we yaaliwa? Taata we kwali kuno. Kwali kuno kwennyini naye kati alabika agenze kukola. Omwana amulabirira? Omwana amulabirira. Amuwake yanungi. Kati okusoomozebwa kuli ku ggwe ng'omuntu nti tolina kyokola? Iye sirina. Sirina kyenkola nze. Naye nandyagadde nange nfuneko kyenkola. Muntu ki eyo gw'olina gwewenyumirizaamu bwe wali osoma mu buto bwe wali oyagala kubeera ki? Nali nsoma naye njagala mbeereko looya nange naye tekyasoboka era bibeerawo ebyo. Nenga kati obeera wa jjajja akyalina obusobozi obukulabirira? Jjajja gyali mukadde waliwo ne ssenga wange naye waali. So kati obudde bwo obumala okola ki? Mbeera waka okuyambako jjajja ku mirimu awo, kufumba ku mmere, nendeza ku ngoye awo ne maliriza ejjange. Embeera gy'oyitamu n'embeera eno gy'okuliddemu kuba kyakutuukako nga oli mwana muto, tolina ku bantu ku kyalo bakusekerera naddala ng'omuntu tategedde watuuka otya mu mbeera eno? Nedda. Oli ne wabanga mpya ku kyalo abuuza ne bamunyumiza sitole yonna abaaliwo n'akimanya. Gwe ku kyakutuukako obulamu obulaba otya? Era bya Katonda byonna kuba nange naye sisuubira nti nabeera n'obulamu okutuuka wano naye kasita nasigaza obulamu. Wootuuse n'ekyakutuukako ki ky'olaba? Obulamu obulaba otya gwe? Obulamu si bubi, bulamu bulungi nnyo kuba oyo Katonda yannyamba nampa n'omwana mulenzi. Jjajja ye gyali mulamu bulungi? Jjajja gyali mulamu ne ssenga wange. Kakati tuli mu mwaka 2020 ebintu bingi ebikyuse. Gwe ogambye oyagala kusoma nviiri singa ofunye omuntu. Manya abantu abamu oyinza okugamba njagala weekubira omulanga obagambe bannayuganda bonna abali eyo yonna gye basinziira, obagamba amannya go obagambe n'ekyoyagala n'ekyakutuukako. Soka obannyonnyole nti bannange nze gundi embeera eno nga bwe mundaba ndi mu mbeera eno bweti ne wabeerawo yenna asobola okunnyamba, kino kye njagala. Manya gange nze Nakawala Jacqueline beera Buwenda. Nafuna accident nga nkyali muto myaka 4 nensomako ekitonotono mama naafa. Saasobola kumalako nenzala n'omwana wange mulenzi. Kati kyembadde njagala Munyambe, njagala kusoma kya mutwe, njagala nviiri. Kale weba yalina obusobozi anyambe nange mbeerewo n'ekimbeezaawo okwo. Olina ennamba y'essimu? Asimu yange yagwa mu mazzi. Kati okufuna bakufuna batya? Kuba abantu bagenda kuba baagala okufuna, gye bali bambi abalina omutima ogwagala okuyamba? Mamba waya jjajja wange. Jjajja tebamutawaanye nnyo oba onoogituwa tugibawo? Jagibawa.
ffe bajja tukubira tubawe yajjajja. Alright, Hit TV Uganda, this is the situation. If you are out there, bambi sister waffe ono bw'obanga gy'oli eyo ng'olina obusobozi, bantu bangi abasobola okuyamba, abangi bemuyambye, but for this girl's case her story is unique. Tubadde tuva Bujagali wano nga tulina bye tuva okukolayo ne tumusanga ne ngamba no tulina okufuna story y'ono omuwala yabaaki naye ng'embeera yeyo gyalimu. She got an accident. Ayagala bambi okusigalamu, ayagala okuba nti alina kyakola ekisobola omuyimirizaawo at a tender age. Yafuna accident, okugulu ne bakusalako, naye nga waali mulamu bulungi, alina n'ezzadde naye nga ayagala okukola kyonna ekisobola omuyimirizaawo. What the XP's mine, olina obubaka bwonna obusembayo bwowa bannayuganda abali eyo? Bannayuganda mwebale tuwuliriza era musigale nga mukola ekyo, bambi mwebale nnyo, tubagayiza obulamu. Ebyo byonna ebiriwo bijja kuggwawo nga tukyali balamu ffenna. Oli wa ddiini ki? Ni Mukatuliki. Okay, thank you so much for watching. Aaron Bobo on camera, mbagala nnyo baganda bange, ina gye musinzira okuba nti mutulaba, mwebale nnyo. Abali mu South Africa, ebibuga byonna, abali mu Europe, Scandinavian countries wonnaawo, abali mu United States, abali mu UAE, United Arab Emirates, Dubai, Abu Dhabi, Alain, abali Oman, Bahrain, Saudi Arabia, Jordan, abali mu Singapore, abali China and all other countries. Ne Uganda wetusinzira okuba nti tubaweereza. Mbagala nnyo. Thank you guys for watching. I love you.